Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino by'onjogera byakumoyo tobola omutima gwange munda gukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Nga wenagambye essanyu lyajjidde mukolo guno na mukyala amanyi okusanyuka omulungi aseka bulungi ali pretty ye Monica Nampeera yafulumya n'essanyu lyonna ng'ayambadde bulungi. Bannange Monica wanyumye nyumirwa akaseera kano. Olulenzi lwesigame mukole mikolo gyammwe lubalekere. Olulenzi bannaye temunnalunyanjulira naye amazima gabe mazima. Singa mbadde njogera luzungu n'aligambye nti luliragikebo kwegamba lulagika mu bantu. Aga nyabo nkola saizi yo jimanyi togula mukolo leero kawala kange gwe ne bwolwamu saizi yeyo naye maama ono bulungi bwalagaana okugejja kapipi. Oya kaswitaati nkagadde gambe ebimuli ku mutima bulijjo bimuluma. Akamuli kano aka red atumye kugambe omutambulira mu musaayi bwe bamusaba ebimuli ebyo bikuumuka. Akamuli kano aka yellow omwakirayakira ng'omusama w'otandika kiba kizikiza. Yamulenzi nga tateredde waali. Akamuli
Akamuli kano aka white. Moses tumere meza. Akamuli kano aka white. Ayagala obere mwerufu ebbanga lyonna. Iyo erufu. Omutuma. Antumye lete wine. Asoma sweet lips. For sure your lips are very sweet. Ayagala obere musawo we nga ye doctor wo. Okay. Omukolo mwami yatwalibwa mu nnyumba babadde bakola kye bayita kutta kyama. Tusanyusa okubalaba bannyabu era dde basebo era dde bannyabu nkulika amakubo. Tusanyusa okubalaba basebo Kale bamaama. Tusanyusa okubalaba bannyabu era dde basebo sirye mutanga basebo era dde bannyabu sirye mutanga mwebala okujja labuye mpanise waggulu wenabonye nanonda okubisa amasanyalaze buli wenkulowooza onsikanga mulineti okumanya sikyetegeera dokota nampita linnya lyo eriba ddagala nga lyannoga banjaga kale wankuba nnyo nyamba okutebekana bukantwala nwana nkozesa maanyi akatebekana
tusanyuse nnyo okujja okuzaalibwa mu maka gano era naffe tufunye omukisa gw'amaanyi okulaba nti tukwatagana n'efamire enkatuliki ey'empisa nga naffe bwekitegeera n'olwekyo tusaba Mukama atuwe musera mu buli kyatuwa. Ng'era okuteekyama bwe kiggwa ate era baba balina mukabula ng'oluwombo olw'omugole omwami lubeera lwa njawulo. Mukanala ba Delta TV tukole programu yaffe y'okwanjula n'embaga ne banafa ba City Bridals atoya kuwaga unzi Maria's Bridals zigomesi zino zenyambadde kati ndi ne mami obwedda ngambo ndabadde ku mami eyazaala ekimyula bw'otunulira mami omuganda agamba agasaka ge gatula gwe yamuwako ku bulungi bannange byonna Mukama yabikola kusala kawala webale kusiima ne kata kuswaza amazima ye yakigala era stiboni bannanga je nkulaba omutunulire oli yagala mugamba bugabo mugambire ddala yaddeyo munnange moni webale munnange butanswaza nondeetera taata taata najja munnange ate njagala oleme kunswaliza ddala ofumbe njagala okutuuka okuŋŋamba nti mami tuweza kyataano kale mugole mami bako kyomusuubiza mukwano ani mamange omulungi I love you so much webale kumbeera mu mbeera zonna nkusuubiza sigenda okuswaza ne muweereza oluyimba lwa maama olwa palaso mama nsonyiwa sina bingi byakuwa byonna bigwanirira ndye nonkola nsabire saala sente bwe nafuna zijje nkukyalire nensaba Mukama awanirira amaka g'omwana wange Monica n'omwana wange gwe sijja kwatula linnya Monica yesoko otukoneremu akaba maama nyabo okuzaala nyabo okuzaala wabulaga kujagana Mukanala ba Delta TV badali tetutera kubafuna naye munnange dadi wa Monica alina omukisa kino ekika kya mukisa bannange dadi ennyabo okulaba sebo kale ennyabo nange nsanyusa okukulaba kiri kitya kiri gulugulu kiri oke omwana bwakakoze nkirabira ddala bayo obugambo bwogamba abagole bafe olunaku olwaleero sente ekyensaba omwana mulenzi alabirire munne mu buli ngeri yonna n'omuwala asobole okuwa bawe ekitiibwa bonna bakumagane mu mukwano omulambulukufu ennyabo katukulekoddeyo munnange ate bakuyeera ebintu tunazala kana akalungi tova ku Delta TV tukole nkwagala nnyo okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa